Obadde okimanyi nti abantu bangi ensangi zino benogera ensimbi mu social media? I did not know that. Osobola n'okozesa social media yo n'ofuna ssente. Wiiki eno nkuleetedde omuwala Esther Birungi ng'akubuulira biki by'agifunyemu. Social media is our biggest source of income. Even for my organization, all our fundraising has been done online. Tosubwe mbozi ye, Sunday no kusawa 12 n'ekitunde za kaongezi, nango mwelezawo Shida Nakayemba, wano ku Spark TV.